ano sita empera kaza sitani ni mumwenge Asiya anyo mwenge ngate musilamu buza abaliyo batukano kuita abantu abawerere nebagano kuingira bateganga abantu ku miliango ngababwerere bamulezanga mwana situla ngato mubigere ebi ngataina ngato nesamu kwata bifananyo kuba simugamba bugambi vao wano kati bani amulaga nti ba manyo nenku besimwe jinaji kuba mulaba ile kochi koti esigala koti koti yagala bujulizi munanga abantu bazanyisa koti abantu muzanyisa balamuza abo tebasomera bwerere mu respecting abalamuza muntu abanzanya munyo mutatamanyi koti toje kuogera bigambo bwe wano kusimuyo inaka kantu wewe yakubye yankoze bati no obujulizi buliwa so mubyonna kyenjagala okugamba abaho akwate kubaana nekayanja basoka wa counseling emu nze nayogera kwa noyo mwana mu counseling ame soka na uliriza nategera ase acha so rafune minimum mingi ne watani kakoze sebwa ne bwaweleza mmere wali aba wala banji nyo baweleza mmere bayine mirembe kati asya ne wafune waba ne mitwalo 10 natani kokusika wali chipusi ne tayagala kuba yera bambuserebo baserebo babulia babulia nze chokumi kaserebo nga sineka kademu mpaite chinyamba kantamba ne sente zange katoyo mukazi singa musanze nga sitambule na sente baada ba muzayo ruzira ayi uta lukuru miezi musanvu ali kulimanda akusajja kala kakadde na akalala singa sibale na sente tusoba kutambwa na mitwala abiri ovuma fulu figa nga sano kuitira omukubi obukubi na sivudde mu kifu na kunkubira obontegera waita serebu ni kwa account to choose na account Nanebo ofune chizibu, toina uja mituwa rukumi. Oba selebu tibaburia. Mulekana ukututie minga bo selebu, wati zemini mbebu. Fake life. Kumanga donese ne watandiko ukusika chumbusa. Nebo asibu, tunulia mwalo nukubaita Phoebe. Bafu mwalo yu mumatama buku. Nze njagalo mwalo yu proudi kadama. Chava mkwa isa, atea, umulimu ya guja wa. Yamala kufuma bantu unyabala kufuka mbu nserebu nyo na vuma bantu. Mwachi vuma wanonga chiwa gideyo bani mchipo ni mchikunkumula. Pewa sobo la mua. Bujingo ya mufuma na mkola hati. Nza sina wensobo la mtu wala nchibati damu wa nusaka la mnyigi. Nsobo la mua nyemita wana angejo na sina wensobo la kumutu wala. Kubanga te yesi gika. Omuntu achusa chigambo che. Omuntu ataina muntu nti we mpulira gundi we mpwedde bozi lya gundi kalifu tuina abantu betu wali ekitiibwa nga agamba dini fecho chireke ne wachiba chikutuse ku mutima to chiddamu bamama fina abo mama fina bamu walabula bamu kubesina bamuteka ko mwabira ba si yeye ono feke tumulumbe busega tujja mulumba kumpaka si we batyo banange oba subira ki omuntu gwovu masobolo kuzano kusuze miaka jona jo yagala kujoina kumusi nayo tumulumbe tukende eri abuseka tumulumbe abera yo oyo gwo kuide chi face si yeye kati ono jana kubanga mama fina nga iyo mutu kako toso abuta ita mbantu omazo baita wa chi face kuwo kuye simu yo mama fina yanyiga kino nkibagambira wana era nkikomeza simanyi lwaku andi yasoba basa nyuma ayinzo okusonywa kwa ukalana ayinzo batabaina ako buzibu naye ngo kusira nguni geba chenku gamba ayinzo bate yanyiga oba mama fina tanyiga tamanyi kunyiga ekyo kimu na ye ekyo butanyiga tekirawoza ndi mukwano ko ntobajja kwa ajja kwagala kusembeza okyageroba ayinzo kwanga kulabira mu distance mama fina wale ko yagwereza sendi ngatagala kumutunulako Echina chiki au kana. Wale ukata sora zuwe eleza. Ya zuwe si bifo ya zitu wale umuazi laba. Ngano mumu itingi umu itinita ya gala. Mwanteke debu nungi oba. Kate biyo na evito yobi anja uro. Echio kubanga takuwa gala. Obate muli connected na ye. Techita gezanti ya kuchia au anti oba kuwarana. Inzo kwa kuna. Kati nzonda banza bantu wa munda baba labi. Nzene sinda banda banti. Nzene ndibi yange nsinda banda bi. Chofu antela kola biyange.
Wanda yuko na chivine chaba kazi nitambwa na wakazi. Wanda wako na wasade na mwampitanga. Wanda wako na jana wafuka babano. Kuleka wasirikali bangi. Yogera mazima. Asina ya jangi wangi. Mubuza ilanda yuko na chivine chaba kazi. Wanda wekache lewa wali kusawa bili wa satu. Luachi. Esimu yange limu abantu banje limu na wakazi. Sisobola? Msobola. Nesi enzo yo. Oshegede. Kati abantu bana batotolo deba no bakola kya manyi nnyo okutuna fuya no tuzze mabega olobira bozo byabo mind yawe eno mindset change yawe bagena kuchusa achi bagena kuma mafulu figa nze nkola wano muwe takusobola liba manyi nnyo obere moyo katogole no sense omale wiki guru wiki bide guru yenjera omale kala mojenda la munana time goes on. What is the time? Mkutide no kutia. Kati yeye presidents ye magamba. Asi avayo na gamba tiafunye nzibu. Suwa ya yogera. Ono jadio muyambe nga arimbie. Okupute ningo. So mubiona. Zatia sobo la kubagamba. Abantu abako saba na baba. Tuna abaita chivatari. Numi za abantu chivaita chivatari. Mulekerao okuto bufumbo wabantu. Omanyi basajja bameka banyizo lwa kadumpuni yako bakazi bameka banyigira kadumpuni yako nga basajja ebononese ababulira nga bayina okwenda ko musajja najanga kuba nayi bajjagalo kubanga bamagama ino okwenda ko jeno mulamuza kuita osanyire kichapa omulamuza mpita sanyire kichapa nguzo yo mulamuza kuita osanyire afande bampita sanyire kichapa osanyire kichapa omusibe oba mukuwe kale kamngene sanyire kichapa omusibe bamumpe emi sigala kone yugi. Agira kuongera kubulire bichi. Pane kwa ke. Emily. Kati naye ka kuisemu kwa kusongwa mchalo. Mulete wano kanza nyiro za musibe. Jena jana musibe, jena jani ne doni Asiya. Ajano musibe. Anange bwentereza mu wano katoni. Bana munyanirize koko abantu ba Facebook wabo, si ba Facebook. Gogena no soka no. Okay, nza soka yo sibu Kenya tamanyira mukwano. Banange sinze vibe bampita yugi extra media zavugide wa one. Siati mwanyinange ku social media ne mbulambo abulijjo. Era mukwano gwange nyo. Era bwe gamanti woli gwa wendigwa. Mbanchi kakasa. Mtuwaro mkisa guno kweba za Jennifer Fulu figure oba presidential advisor. Manye sometime fenadala kushosho media nadala kutikito kwe jensi. Ngo kusiba makanda. Tuino kuwaka nanti. Oroa chifana ncho muntu. Tuge na netuwe ingo muntu uwe mfana na ine vya vamu. Netugamba nti. Techisoboka ne munango muntu ali appointed by president. Asingala nkadamu kano mwanyi nange. Emily. Omuntu ali appointed by president. Asingala nka yomu sirikale emu. Mbambi omuchala oyo atuyambi. Doni Asiya amujeke misango jona. Kubo kukwata Doni Asiya. Mbutufu amazimagali nti. Doni Asiya tebaba mukwata neba mtu alirisi maku sereni. Olinze sente zaba imbi guata imba. Bino vyo nati vyandi badeo. Ochitegera. Katimwe mbeera mkwano. Bambi abali yeyo bagambe beba zeko kufurufiga. Wankubade sibuli muntu nti. Abera mulunji saidi zona. Ni wabauka time omuntu atina alunji wanyo. Ochitegera mwanyinange. Nenga nawe webale kubeera omukwano kubanti oteka yo live yo no gambo wayo bantu banuka ba streaming ile wangi ensema nye church ile Uganda church ile mu media nengo obuzibu ko bwava buli obwo omulunji kutambula na mubi nkadamu bwe basangane bu Kenya automatically tutunulire. Asembezo mtu. Emily. Sotu lekemu. Tutunuli.
automatically obo ya galobato ya gala. Tatuinza, tobato ni natabula butabuzi. Ujegira, bukenya ba mkwata webati, ni basoka wa muze bali, ni waba mkazi. Magamba, ono muneno urubuto, muneno mutwe, fese liyawe ringe mkube, kangede na kana kalenzi kano, kana akole mirimu. Ujegira. Ukirabi adina bafubu kaba singa kati benyumiriza nyomu kufumbiru. Ukenya kakulekele laifu yo. Bafubu kaba singa benyumiriza nyomu kufumba. Jukira fabasaja tituete kako wigi. Fabasaja tituete kuba make up. Omusajyo bulungi wewe unabona ziba sene. Chitufu. Kati unaloleza mkufumbiru. Wama ulira. Sina gamba konti kumpasa. Nze mugambi dewo. Yedewe gate kukaisi. Wamba katilaba yo, ebebe natu viveko, bukenya, umpulila, baka bantu choba gamba, okusinzira kumbere baddewo ereri wo. Okusonyi wakana chechisingo obukulu mbiona, wakubante ate walu badobeso nye, ate walu wakati, gwebata dekechi, eriani, chitake nde, kati, ababiribe, kanaka kundikeso nye, full figure nasia. Kala te Kitone ya kisigaddemu kati bona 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 bali ku Kitone no ah abeya yogera olaba chaino kola ah anti Kitone abeya yogera mazima ndichi ebwa te yogera mazima ja mukuba Emily, bino byengendo kugamba mbyogeranga bilina ku records ku video. Omuntu yagamba bwati bwenaleka Asiya ne bamusiba ensi ejja kugamba nza musibye ekivulu kyange tekijja kuyitamu. Ompulira omuntu abako kasembeza after kivulu nzija mbujja byange byenateekamu ne nkuwayo bakusibe. Oyinzo kwagala okulumya omuntu n'okomekereza ng'oyambye muyambe. Okawulidde? Oyinzo kwagala okulumya omuntu n'okomekereza ng'oyambye muyambe. Wetwogerere saawa eno tewakyali motivation speaker mkyabulira nsonga za mukisenge. Gw'oyinza kumatiza ng'ensonga evuddeko gw'okuteeka ku munne ekiwandiiko ekinene nti owekitiibwa omulamuzi omuntu ono sikyasobola kumweyimirira. Kubanga avuma abantu chena mwei mirira chigali nge chitufu chiriti Asiya taina yu vidi yevuma ampia ukumari banga liyo nukuwe ya vamu koti nge chechiganye chochote kao ukula gomla muzi nkade dabyo nebyo bikade teba chukulimba ni inge nsonge kuliko enkulu justi kwe gata gata singate mwe gata gata minote vya andibade uo kwe bamba wakazi mkule muu. Sibo na wabulaba abachimanyi nti basala okoze sembiri jawe. Ujiga bila abantu abo abatali wafe kubera na jo. Newe gata nono. Ateno okomekereza na weto olola bwoti. Ogenda ngenda neka no kensembyayo. Mumbera yonna omuntu aberengo omugezi. Ngastambula no omuntu omulungi. Genda je Asiya. Genda le Asiya wano. Abantu baje kumireko. Emily, agamba cha Emily. Ii Emily oja kuntegera nze chairman wa TikTok Big Joe 256 Uganda obade tochimanyi nze kati ndi wala ndi wana no mukulu bukwano gwange Joseph Bloga oyo chalibo mumanyi urunji jo nega mugaba ha oyo Asiya ati na good abamwanyinaze yensongola chindi wano amina.
Na ye Emily ensonge no change labiemu abakazi muri bazibu simanyo oba bitundu byachama bya mutawumu zaako oba bibasiwa busibu lisawa na ye banaye kisuse. Anti kati gwe olaba kati gwe olabi koli Emily abantu Emily abantu bagadde animal ne basusa tosola kusiba munolo animal just animal abasajja banabo nagwe ngo yagala bakubereko imagine ebyo byekisibwe bya Kati Emily Smith njagala nkusoke nkunnyonnyole omanyi tugera ne twetuma amanya nga tumanje gategeza goloza Kitone kitegeza ati bali bagamba Kitone ki mtu mama nyanga manche gategeza nze mbabulide mubintu byobufumbo chechamu wese Kitone tonti Kitone okuva ate eyo bufumbo labi kwatagana ni animal obulichime chigena maso nenge tuvuddeyo Emily Smith abakazi mulekero kuba nefutwa omukazi wabakusinga obulungi kiriza nafa abasajja tukwana naye wabalanga bamkututteko tusaba kusiba munnolo akwa bamututteko omukazi ebye kisiru webityo chokate nge cheunyisa kisinga okunnuma nga gwe Emily kiringa onabera ni mukwano gwo ngo mupangira omukazi ompangira omusajja choko musajja gwo mupangira nga nawo omwegomba ye problem eriwo kati bino mbiku ami emi ni kugamba bino oyo Kitone ye yagamba no kugamba Asiya agenda wabire full figure Asiya taina mani mutitizo kutuka kwa extent wabire omuntu na yono nga ona gamba tumuwabire tumuwabire bambi na chiguma chinyabo nga chimanyi sawa yonna ona jachibeerako mama ku last moment omukazi yamuvuddeko bofi Sanyo sayes. Kati, chizo kubanga yete ya yagara, doni kweba kanaba naba bandwe. Emily. Emily, tukirize tugane, ene nsongeri bweti. Emily, chinga unabela nuo musajja, ebanga lyonna, nengo musajja tasobola kwagala. Nenga musobola okutambula mwenna, ne muwe sanyo samu. Ochagede. Kati Emily bw'otambula ne sister wo, oba mukwano gwo oyo gayo oyo tugambe nasimate sister wo nengo oyo gayo abadde ina sente oshage dabadde akufujirira obusente akuyambako buli kimu kati bwe kyali bwe kityo kati owuliro efutwa n'omutima omubi ng'olaba nti sente bagenda tandika ziwa gu, oli sister wo oshage de si just animal sente nawe animal ne sente ngalaba sente tagena kudamuzi from full swing ochitegede asobolo kati kwe kuleme gwerinda ko Asiya je kubusungu bwa ina uchimaja chikuwa ajja kuba chikutusa kunenge bintu bya kisiru we bitote bina makuru kubanga amazima gali ntindi obujja bwa abantu it is natural to be jealous mwemwagala abantu babere nga tebati kugamba jealousy is one of the natural laws of life. Unotosa kwewala kubera na buja. Akati, kono ulira muli zingo mtu eksi wa bao. No yanga tuto yanga na abere nga chari msimu ye. Ila mbofu nye uko tini tiyo mplo kingi na unabere nga tachaso ula kukulachi. Kubira bao simu. Kakasi wajiba nga chitu ufunga doni yeba kaneba kwa anu banaro.
Emiri. Emiri. Nga ono yabateka yo ono Naloongo yabapangira doni okitegedde do segamanti doni yabakwana kine onagama omusajja nakusaba omukazi nagama njagala sister onoga te wali buzibu ne omumu wakumbe gwosigadde kikulumye okitegedde ebintu bya kisiru webityo nti ono awulira bubi nnyonga ndozo oli bamukwana ono kwekulire futwa nagamba no nino kulemesa era ne message ne audio notes ziri wozo nazo na doni zali kuwa jauli yange ebintu byonna bikwatagana bwe bicho tebina makuru mpulira because fetwala tubade tumanyi kino ki Naloongo mufumbo nti era yeba kanebba wa Naloongo obuzibu kwe bucha tetwategeera nti no they are friends with benefits oba boyfriends oba bamikwano nga wola bantu bitegerera dala era byebyo kuba kati ye bano saidi Naloongo babadde basuubira nti full figure yagenda okubanga asibani ensi yonna etegere mbu full figure yasiba doni laba full figure wakabatema full figure nakabatema nabagamba kati full figure kivuddemu yuyu agenze mujjayo kati njagala media egambe mbu full figure yasibye omuntu kati Naloongo ajja kuvaayo ayogere nsonga lwaki yajjayo kweyimirirwa kwe ku last moment ngeleero nakujjayo ngencha koti okitegedde hey. Kati hey. Fwecha tulize Naloongo aveyo wabanga agamba nti wabayagala ku refuting abigambo byo tuwogera nti si bituufu aveyo atugambe nsonga kya mujisayo kweyimirira kubanga Donias yatavumangako Naloongo twali gano nti yamuvuma tamuvumangako Donias abada Naloongo kuva te yatavumangako Naloongo tamuvumangako ya Donias ya muntu abada afukamirira ne Naloongo ngafukamira ku mavivi nga ola Donias ayina malala nenga akwata no mwana ne bamuleka moto ka ngalinga baby sitter omuntu bwatyo esegeza abantu olusi bakotringa ku internet bane muweleze love and likes bantu bana bateka ratings temuteka mumbeera muleka abantu mugere amazima gaabwe mukitegeere kakati kyogamba nti done mukyala mukakkamu apart from this media personality gye tulaba nti avuma first of all, there are a lot of people here watching. Abantu abamu babera diaspora, abantu abamu bali bavunanyizibwa ine emirimu eyo. Babera nga tusikinze side yennungi ya Tony. Osanga basobola okumuwa omulimu. Kati akalango nako twagala tukayisewo nti bantu nga bali eyo mwenna balina zi company. Kati Emily ngojeko yugi extra media ya solo kunyonyola Donias ya ekinene nnyo kubanze mumanyi yes na ye olabo yo Donias ya nebo mutera kapaduka ngojeko bine bya media bino simanya kuagala fame kubera famous Donias ya mu reality alabi kalinga ba sister segula banno Emily aba sister be picha za dalo ayekala aba kwa picha tekuli iko no sister ye picha teli ate picha nate muteka ali awe chikirizi wakati ngo muslimu watakirizi kwa kulia amizi na kunyo na aba sister muteka ali awe chikirizi kwa kulia anti anga anti outside camera be picha aje tuveyo kale kubata tuina bujulizi nayo osoro chikiriza anti doni Asiya Asiya abadde no ayino musajjo omwo kuve Saudi Arabia singa Asiya abadde mwenzi wali mulide nti Saudi Arabia yonaje yali ono yamukwana kitegeza ne byabasajja byonna ono owe Kitone ono motivation speaker yabadde mutekanga munga amunnyonyola Kitone yamukwati kuba iyo ne mukula boko otulaga ati Kitone ono yagiyigiriza muri dona yo mwenzi yamuyigiriza okwebamba ayitale na basajja yabadde abapapangira ngawe yada mpangira basajja nga mugamba ona jakola ono tajakola
kulwembere eri mu Uganda bali mu long distance relationship nga gundi embere banja chokola banga amadu gamusukako kubamba gwe abantu babiri mu space etone nyeyo situgambe tutya ani ali ababiri Afabi na afabi tibati ninyo. Abantu bali abasajja kumi mu lunaku lumu. Lero asi. Batu gamba walimono chief. Aha. Ne nani? Dono mulala Raymond. Anti abasajja bo batu nuja kudu. Edoni asi ya mliya yite alabi kaburu unji baye. Yike njini wano mkafidio na yike njini akonfesi. Ntike? Si musango kubati ndupa kwa lomo niba kanako. Emiri, doni asi ya mukazi mulunji nyo, muli yalite. Wakufala kwa msaja towaka na chikazi kirunji. Alika li Kitone, uchima chitufu ga doni asi ya tuwala kwa Kitone wa mukazi. Yeah. Nga ya tuwala kwa Kitone wa msaja. Kati gwe, ya mwe imiri da mkoso. Ya mwe imiri da mkoso kada mwe imiri da namurandi ya intaloze. Yeah. Karate. Nabida musajja wate na mtu wale kati yobo musubira college ile papola ile inazijayo Kitone chabade ka yabada inaku withdrawing ala papola Kitone chata inakola mushibanga chitufu Kitone chata inakola chiba chitufu taina kusendera Donias yate basajja ye Donias yana kompamize ndi abasajja bombe yabevandi eh Donias wayo gede no ni yena agamba odio odio laida ati Eh. Yali abasajja babiri abakitone. Oliye yabamuwa. Oliye yabamuwa. Nade zija kujayo Donias ne Donias ya mubinyo. Nedda. Si mubi oliye yabamuwa. Nedda yogera kati nage kanjogera. Nedda kati muli musajja. Oli musajja. Oze kujayo nzize wano. Basajja babiri baba musajja noba mutwalako Kitone mukazi nnyo yaba muwa jango yogera isanga na soje nzi ngira wewe wanga wewe wanga wewe bicho na iza wengambe wasineneza Donias ya